Abatuuzizza okuba olukungaana kiddidde ekitongole kya KCCA okumenya essundiro ly'amafuta erigambibwa okuba nti yali yazimbibwa mu lutobazi kansanga kiwafu mu heritage zone. Era ne bannema benyini officers baaliwo ng'omukulu ate nebo okuyiwa ettaka ne bagamba is clear KCC nejja yetugamba the gentleman is clear. Nekyo kituteeremu nti bannange eri abantu bali mu mbeera mbi. Kubanga ebintu abijanga agone biva ku district nebigenda ku division nebijja paka kati bifuruka ku mutsi. Basazeo bayita omubaka waabwe John Simbo abambuulira obweraliikivu bwe basulako ku nsonga z'okubagoba ku ttaka lino eririraanye essundiro ly'amafuta eryamenyeddwa. Mu ntobazi muno bwe batugobamu tewagenda kusigala nga wakalu, wagenda kujjawo abantu abalala abatusingako amagezi. Nze amagezi gempa olwaleero. Abatuuzizza banenyezza ab'ekitongole ekivunaanyizibwa ku butonde bw'ensi ekya NEMA nti ebbanga lyonna kibaddengawo okubategeeza nti bazimba mu lutobazi. NEMA bw'ebanga erambika kati tuli erambikirawo ng'erambisa mwetuli emanya nti mwetuli naawe bw'oba otuteeseza bagambe nti munne mugize abantu mwebalina ye tubakolera tutya. Era tuli bannayuganda ffe twayavuwala era ffe essaawa y'emu tuli mu kukola okusobola okubeerako w'oteeka oluba n'osobola okwebaka ku tulo. Omubaka waabwe John Simbo abagumizza n'abawasabbiiti bbiri b'ekubiri enduulu wa pulezidenti. Enensobi yava ku NEMA, NEMA ebbanga lyonna lyonna lyemazeewo teraga nga nsalo entobazi bwe ziyita. Pulezidenti atuyambe alabe enkola yonna gy'asobola okuyambamu abantu. Simbo era asomesezza abatuuze ebikwata ku ntobazi. Muwanguzi Richard Dinga y'omu ku b'akakiiko k'ekyalo akukulumidde aba KCCA. Jennifer Musisi kuba naye manyi mu Nnayuganda wadde abikola nga atali mu nsi muno atamanyi bigenda mu maaso naye ensi agiraba ne bwe tubadde tutambula era alaba ensi nga bw'etambula. Lydia Nabaziwa yakusakidde gweno ku Waabwa TV.